Omukulu guno guguddwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gutumiddwa tuwonge 2007 era ngundu bannakibiina ssaako ne bannayuganda bonna kwe bagenda okuyita okumanya ebikwata ku kibiina kino. Omukutu agutongoleza ku kizimbe kya Park Royal mu Kampala era nga byonna ebikwata ku kibiina okuvaayo kyajja mu buyinza baakubimanyira kuno wamu n'entambula za pulezidenti nga bwe zigenda okubeera nga anoonya akalulu. How the NRM strategy is the correct one? What these people are saying is not correct. What was saying, move forward. moving forward all this time, year after year. Unless you want to put us in reverse here. Messenger says, change. We change from progress to failure. Sorry. Change from where to where. Each year. The facts are here. So you want us to change and go away. Omwogezi w'ekibiina kya NRM Ofuna Opondo ategeeza nti bagenda kweyambisa omukutu guno okulimbulula bannayuganda ku nzira eno ebeesiigiddwa ekibiina batakyagaliza. Ojja kukubira essimu oba ojja kusindika message ku bwerere osobole okutuukirira presidential candidate Yoweri Museveni mu kiseera kino ky'akalulu bwe tunaamala akalulu gye tusuubira tuno agenda kawangula NRM agenda kuwangula era kulisente eno ajja kusigalawo bannayuganda osobole okugikozesa okutuukirira NRM ne gavumenti ya NRM okuwaayo ebirowoozo biki bye mwagala presidential candidate oba president Museveni okubakolera ebizibu ki ebibanyigiriza mu byalo byammwe. Museveni yeebazizza abantu abaleese ekirowoozo kino nga kyakuyamba okutwala ekibiina kya NRM mu maaso. Joseph Setimba yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.